kati yoku breaking through ntino kati obujimbu kudde bonna 2003. Okay. Nafumiza album yange yaita tukwegomba banji. Wegomba banji na ezemba sose bonna. Oh. Aw 2000 wali mutandise Eagles? Aye, Eagles production yali tandis. Okay. Olo Eagles eyo mutulangana wetoto tene mute santan kechibina wasanga welino ingira buyingiza ayi katinga bigambi tino fe twali twayingirira wamwe ebidongo nabananga basinga benali nabo ba Fred Seruga bali twali twatwe munafe mukama wafe umaru katumba we yafa twekolanga mu bubina bina unafe ntweka obugroup group webugwa webusituka webugwa webusituka webwebu webulanna mabwe butula bwavula bwebutambula katwa ina ka group ka femwe twe kunganyizanga nga bakaita Gibros idea yali ya mwami mitayo hiyo nitu tukungana nitwe kunganya katunga tugenda nitukola nga tukola nga bola karaoke nga tukola mimes nga tukwata nyimbi ale zitali za phase no za lake dube ngolukwa atanga muluyizi mu choreography nga mazina ne drama na bichi nga mujja mukola shows kitegedde so kati time yatuuka nga tutandise okugenda mu studio ku recording a music waffe kati netuba netusinkana mwami katoluwama nga ine ebyuma mugenzi mukama muumuze mirembe nga ine ebyuma bya live kati netukanya okujoininga nga yaine ebyuma ffe tuyimba tutandike bandi gye bayitanga Diamonds Production kakati ffe tuva mu bwetukola kati awo gye twavaamu okukola Eagles Production Era bw'okola survey n'otandika okugoberera abantu people okay buli omu ali fine they are okay nina ekibuuzo kyentera okubuuza abantu embaga okay Eagles Production yavaawo zo groups endala ziriwa nazo Eagles Production yeffe twalinnazo tetoziraba kakati waliwo ekintu ekituuka time ogw'omulembe negukaddiwa neguvaawo kitegedde kati twatuuka time nga group erimu abayimbi 10 nga buli muyimbi bwavaayo w'amaanyi nga buli muyimbi bwagenda mu kibiina ekirala akiheadinga kitegedde kakati group netuuka time nga tekyasobola kusustaininga nga abantu banene nga bazitowerera group okubalabirira okubaliisa bazimbeko amayumba bawerereko abaana bakole bikibikibiki kyatuuka time nga tekyasobola kakati notuuka time omwana muri nantume akuze takyali mwana alina n'abaana naye ayagala ennyumba alina ebirooto obuvunaanyizibwa bumweyongedde kati bamuyise embaale bamuwe miliyoni 2 gw'omugamba togenda amateeka ga bandi gagamba tuli mbalala kati bwe munaatuuka embalala mufise miliyoni 5 omuweke emitwalo asatu avuze emmotoka yalese omwami we mu nyumba kituufu yalese abaana be